mwalaje chifana nchange ne penge ne movements ii neki lwacha ati kati efana nyije de kamera zali just neye olonali bubi nnyo mwanjogeredde omugambo webaze Katonda byonna webaza Amisi Kigundu Amisi Kigundu era buli wenda bakatandike namuvola mpulira bubi kyekintu ekinnuma empulira nenga Mukama Katonda nali kuki kiki kino ekyali muzimu ki ogwantuukako bannanga akavidiya buli wenkajjukira nenda ba maama wa Amisi nga ntema kuba mmanyi maama wa Amisi ayagala nnyo omwana we kati ate mmanyi bakamulaga ye tamanyi bya kompyuta aizo lowooza navumya omwana senga nali mmanyi webakajja ku intaneti nandikajjeeko nandikajjiddeko ddala kuba bannaye munnumya omutima n'akavidiya evidiyo zonna endala sifaayo naye eyo mumulayo banne temusanga bamaama b'abantu bannange w'osanga maama w'omuntu gwe wavvoola n'omutima n'ebyendo otandika okupiyula obutinitini maama wa Amisi asooka n'akutunuulira ati assalaamu alaikum waalaikum salaam oli otya kati senga jjukira onaga siyone yako kyovaolaba mbakubiriza bato bange bazzukulu bange kozesa bulungi omutimbagano omwana oyo penye omwana oyo penge oba yampaga biki ku olwo oba yanteeka muko kayina nga simanyi because that is not me. Oh my God. Naye Mukama Katonda abadde mulungi. Amisi musajja mukakkamu nnyo. Na buli muntu yenna yali amuvodde wala yamutuukako ne yeewuunya. Muntu bali ku Katonda. Bali Katonda wotuuka ku Yasini wallahi. N'ogeza omubba nti nno wamubbye 5 million. Asanyuka agambo oyo muwonye talidda sinti agenda kusiba sinti ayagala omubbe naye bali Katonda.